n'abagereka wa Buganda. Maama nkola musizanyo, kansulenti olulungi. Amanya gange nze Lumbye Fred. Kansulenti obaka buno bunaakusanga. Bukyanga enjega egwira Obuganda. Mbaddewo nnyo wano nga ngezaako kumaakuma Baganda bange, bato bange, bakulu bange n'abantu abalina endowooza ebuuzo nga bijja kusaidiyo. Ne mbagamba, maama muleke olw'ensonga ezaggalawo nnyindo okweggala. Era ne bakakkana. Naye maama, wadde nagambye abantu nti oli ku mudumu gwa mmundu, naye ate tokisussa. Ndi wano kutegeeza n'obuwombeefu. Mu nnono ya Buganda, nze nga muzzukulu wa Buganda, ndi waddembe okukozesa ekyokulwanyisa kyonna okutaasa Namulo n'okutaasa Ssaabasajja Kabaka. Oluvannyuma ne ŋŋenda ne neera mu maaso ga jjajjange Mazige ne banvunaana era omusango gugwera Ssaabasajja Kabaka yasawo ekibonezi kye bampa. Ngezezzaako nnyo okuttwa ekitiibwa n'okuprotectinga n'ekirabika ogaanye okwessa wolina okuba. Ensonga zino ez'okukuuma n'ekitiibwa kyo zireka zigenda zimba mu ngalo olw'ensonga gwe kennyini olabika oyagala abantu bakutambulireko batandike okuggyamu ekitiibwa kye badde bakuwa. Mbadde ngenda kusaba bwe kuba kwe kusaba kwange kukutuukeko omutongole. Mbadde nkusaba emikolo gyonna gireke. Weesonyiwe emikolo. Nze nganze kasitanziramu nenda mu mukolo gwonna guno gw'abamaama ogubadde mu Lubiri e Mmengo gwe nkomyeko okuwolereza. Weenziremu okulaba omukolo gwonna nga gw'ogwo taddemu omutwe gwo. Ngenda kulagira buli mulwanyi yenna okutaasa Namulondo ekinaddako gw'ono okimanya. Kino nkikusaba weesonyiwe emikolo. Wadde munono tovunaanyizibwa naye ate buli lw'obeera ng'okola emikolo ow'ekifaananyi ekirala Abaganda nti tofaayo weesuulidde gwa naggamba eri obulamu bwa bbaawo Ssaabasajja Kabaka ekifaananyi ky'obasiigira kira. Nze kennyini nze mbadde nkuprotectinga nga ŋŋamba abazzukulu ba Buganda n'abaagala Obuganda obutakubuuza bibuuzo. Olwaleero obudde ne bakuwa message eno ogyogere ebadde ensobi. Nti abantu abakozesa emitimbagano balumya abantu bangi nga bashyalinga obubaka obulumya abantu. Maama tewali yali ashyalinze bubaka bulumya muntu yenna mu Uganda. Tonzija akabanzi. Lwaki tonzija akabanzi? Lumbye bw'ensirika n'ebigo byesoogera. Nkimanyi bulungi nnyo Ssaabasajja Kabaka bamukuba eddagala erimusiimuula obwongo. Era akabinja akali emmenga kukulembirwa Mayiga, Sara Kagere, Agnes Nabaloga, Kiwalabye Male, John Katende. Mutandika okugamba nti Kabaka alina mental illness. Oyagala kungamba project gye mwabaddemu ba seminar eya mental illness. Oyagala kungamba nti mwabadde mugezaako okupromoti nga kulaga kifaananyi ekyo tesinga.
mtu ukawali we mugambira anti Ssaabasajja Kabaka alina obuzibu mutwe nga mukonfaminga kye mwatandise kyoyagala okuŋŋamba tonzi ya kabanzi tonzi ya kabanzi tukumanyidde mu kisaakaate tukumanyidde mu kisaakaate programs watandise okukoleza mental health mu Uganda. You are not supposed, you are not entitled. What you go to become hospital, mental hospital, by not class seminars. Not you. Tonzija akabanzi. Ngane duru jomokolo kusimula Ssaabasajja Kabaka wogo tujimanyi. Not you, tonzija akabanzi. Nkulabula. Tukumanyide mo chisakate. Tukumanyide mu kisaakaate. Naye ate kisaakaate kyennyini kyennyini. Nze wano nze mbadde nkubirira abaana bazzukulu ba Buganda baga nti omumbejja ssanga lya mbogo mu mwesuliwe. Naye nga bwe kibanga ekisaakaate weekiri nga tekisobola kugundula ate ssanga lya mbogo muteeka w'alina kuba tujja kwebuuza ekisaakaate kirina mugaso ki. Nkugambe tonzija akabanzi. Babango mumbe ya katari na sanga liyambo gemi tu ya kwa yuko mchisaka zene chisaka teba chigale. Tonzija akabanzi. Boba tosuwa kweso niwa programu sazi nuzulimu kukola. Babanga muwareo bintu ya kola. Bebiri mu kisaakaate teni kisaakaate ba kiggale. Kuva dda nsaba abaana abantu bahandulinga bahandulaza bahandulinga omwana oyo. Oli mu mbejja ya Buganda kifaananyi kya Buganda bwe kiba nga kikola ebintu bitagenda ku mateeka ga bombejja kiba kitegeeza Obuganda ebuswala. Gwe osanyuka nnyo ng'omwana gw'ozaala ali mu mbeera eyo ng'oteekawo kisaakaate kisomesa abaana b'abala kibasomesa ebyo. Maama tonzija akabanzi nkugambye woddemu okula ku mukolo gwonna ng'okoze omukolo mbeere ya Ssaabasajja Kabaka gy'alimu tugenda kusiwuka empisa nze njo bayisimbula. Bitabuse w'owulira nga Abaganda batuuse ku mutendera ogwo otandika okwebuuza nti eno twatuukayo ddi. Olaba nga Abaganda batandise okulaba abakulu mu kamwa. Olaba nga batandise okwanukula ab'ebitiibwa. Olaba nga batandise okwanukula abantu be twali tutya omanyanga nti waliwo ekitali kituufu. Ebyo ebigambo bibyadde nga biweerezeddwa maama wa Buganda omukyala Nnaabagereka Sylvia Nagginda. Bagamba nti ensonga ezigenda maaso ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka yandibadde waakiri yeesonyiwa buli mukolo gwe yeetabamu olwaleero. N'asooka aleka embeera eno n'emala okuyita waakiri n'alyoka akomawo okugenda maaso n'egyo emikolo gye bamukozesa. Bakkiriza nti tagikola lwa kweyagalira wabula agikola ku oda z'abakulu abamutuma nti genda okole kino waakiri abantu balime okubaako kye batubuuza. Tubalage nti Ssaabasajja Kabaka ali bulungi kubanga olaba ne maama ali mu mikolo egy'enjawulo ng'ate musanyufu. Alaga mbeera nti waliwo ekitagatta mu ggwanga erya Uganda. Ebigambo ebyo bigambo bikulu ddala tubiwulirize ate tulondemu ebyo ebitugasa. Abantu bahandulinga bahandulaza bahandulinga omwana oyo. Oli mu mbejja ya Buganda kifaananyi kya Buganda bwe kiba nga kikola ebintu bitagenda ku mateeka ga bombejja kiba kitegeeza Obuganda ebuswala. Gwe osanyuka nnyo ng'omwana gw'ozaala ali mu mbeera eyo ng'oteekawo kisaakaate kisomesa abaana b'abala kibasomesa ebyo. Maama tonzija akabanzi nkugambye woddemu okula ku mukolo gwonna ng'okoze omukolo mbeere ya Ssaabasajja Kabaka gy'alimu tugenda kusiwuka empisa nze njo bayisimbula. Nze mbadde looyawo nga nkuprotectinga n'ebintu by'okola kirabika gulooza nti ffe tetutegeera. Nina bingi nnyo. Nina bingi nnyo. Bwe kiba nga ekisaakaate kisomesa byo ebyo nga ye message eri gye kisindika. Nze seeguya. Oba kambukulekedde okwo. Awo tuvuddewo